Security alati ya lero njagala egenderi mwenna bana Uganda abawangalira e Makerere Kawempe Bwayise Muchikoni njagala ino information egenderi ndamu abagala ichoka choka njagala bategeza mulina ekizibo kya manje mutamanyi mu Uganda ensi Uganda yalumbibwa omunyarwanda omutuusi n'abamu nga si batuusi naye nga bom omulimu gwa babajja kutta na kusaanyaawo ebintu byonna byagenze maaso mu kulonda okwabadde e Makerere kwabadde batukwabaddeyo byonna byadde bitegeke bulungi nnyo nsiba mbagamba nti mwegendereze nnyo bannabyabufuzi abasinga omungi mu Uganda bakolagane yo siti bahulonda basale mutano wakalekyezi nga mulooza nsaaga naye mugenda mu kipuvi nga mpulumanyiza ebintu bye mbyogera n'ebirekaawo ne mulooza nti nsaaga nabagambe ekibiina kya Forum for Delaying Change kibiina kya Museveni era nabakikola mu bamanyi bulungi nnyo nga mulooza nsaaga mugenda mwezuulira mpola bono bakolera ekisa tebakwagala kubagulibwa mulimu gwabwe kati ebyabaddeo byonna e Makerere ngenda bavira ku lugero lwabo just katono nnyo nemba wa security alati esooka ekisookera ddala bw'obanga oli mugagga mu Kampala bw'obanga oli munnankyukakyuka oli mukulembeze maama nkusawuliza akantu kano bulungi nnyo security alati esooka amasannyalaze go bwe gavaako ewuwo noonya omuntu gw'omanyi ku kyalo gwesiga akola amasannyalaze yabakolera amasannyalaze go iso ne eso baatandika okusimba abasajja abajja ku mayumba gammwe ne bakyankalanya amasannyalaze bwe maloga kyankalanya ate umeme kennyini ne ku directinga ku muntu yennyini eyazze okukyankalanya amasannyalaze ng'ekimulese kwe kujja okufuna information n'okutandika okufuuka omuntu asobola okujja okubegaawo okuba nti akujjawo mwena mujukira mwenyina fe gwe twayita nava nabagasira hajat eyatufaako eyafa obutwa during the COVID time omukyalo ono gine CCA egende evaayo bulungi nyo nga bezenji bateke manze nze nkyalo da information lyo bulungi nyo hajat nava nabagasira okutibwa kwe kwava oluvannyuma lw'amasannyalaze ge ogakyankalanya wiiki emu naye omuntu gwe bamusindikira okujja okukola amasannyalaze gano teyamanya nti yali ISO agent oba yali ISO agent yali azze okufuna information emukwatako ataji maraji sindike mu SFC bawe namba ye enamba yoluvannyuma SFC akwale nabagesera yamuvirako mu obutuwa omujjawo mu budde kati omwami ono njagala mubuulira bulungi nnyo omwami ono gwengenda obbala g'olwali mena ku vidiyo eno ngenda mupostinga mutambuze ensi yo ne mutegeere omwami ono amanya ge ayitibwa Mukoyera Henry Mukoyera Henry musajja munyarwanda asibuka e Rwanda era nga asibuka mu kimu kibayita Nyarukenge Kigali Nyarugenge Kigali gye bamuzaala era gyakulidde okutuuka lwe bamuleeta okukola emirimu gya ISO okuba nti asobola okuba nga sportinga abaana n'atandika obatuusaako obulabe omwami ono njala mwetegereze bulungi nnyo yono mu bifaananyi yoyo omulaba bulungi nnyo oyo omwami ye yali mu lukwe olwajjako amasannyalaze g'omugenzi nabagesera nava hajati oluvannyuma najja neyefuna nti mukozi waago already nga professional w'amasannyalaze olwamala najja n'asaba ennamba ya nabagesera n'agiwa omusajja wa SFC kwe kwava okufa kwa nabagesera ngekyabawa bifaananyi ndoza mulaba era wuuyo ng'akola mu umeme n'essaati alina za umeme mulaba wuuyo enkoye alina za umeme era mukozi wa umeme naye nga ISO agent ngenda bavira ku ntono mulyoke mutegeere nze nkyaba wa information njagadde kusoba kuyisa wo security alert eno leero kuba sitera nyo kikola kuyisa security alert kuki wane sawa zero omwami ono nga mulaba mu kifaananyi kino Steve era yoyo ono ali mu bugalubindi w'amatama kati ono musiraamu gwe mulaba ke kabinja ka ADF akaali e Luwero gabeyo abasatu baakwatako ono omwami ali mu kakofiira y'omu ku basajja ba ADF naye ono tebaamukwata tebamulaga mbawulire kubanga naye ISO agent ono ntegeezeddwako yeeteeka nnyo ku bantu b'enkyukakyuka ba people power naye ng'ate naye state agent mafia ono musiraamu naye akulagana akabinja ka ISO naye nga yeeteeka nnyo nti wankyukakyuka oyo wakakofiira y'omu ku bali abasiraamu be baakwata abasatu e Luwero nenga ono omusiraamu naye wa ISO nenga yeeteeka nnyo ku nkyukakyuka nenga tesi wankyukakyuka nenga alina oyo gayi gwe bayita oyo gayi gwembalaza oyo owa ISO era nga emirimu gyakola mugenda kutya kuba njagala gibasomera mangu nnyo mulyoke mutegeere kati mugenda tegeera kiki bayita omwami ono ne mu lubiri mugenda kutya ne mu lubiri misinde gya back the run yaliyo
mulubiri misira ya birthday ya Rani yaliyo echamo twala kyali kiki era mumanyi lwaki abana bapipu baba bakwata mulubiri njogala mujukira bulungi nnyo akasajja ka old man out akali kazza mulubiri gakamba de uniform ya NRM akali kokka akasajja kali kakozi ka iso baka sindika ngono yenyini ya kajide konga supervisor ngali ndo muntu yenaka kuoneko balioke bayole buli kitamu kyonna ekyali mu lubiri ono yali beside wako oba yali side wako ngali ndi ndo muntu yenna okona kukasajja kakali mu uniform ya NRM mu lubiri emengo mumuna bulungi nyo oyo yali alina akasajja kungalina wayibiridde ngali nda akasajja kumukakoneko just mukakoneko balioke bayole buli mwana yenna eyali mu lubiri babatware ekaganga ewatagenda badda mumuna byo mwami oyo imukabaka birthday lani yaliyo nengo mulimo gwe yeko sportinga akolya bitundu bya Makerere chikoni kawempe abwayise yona jabera mumutegede bulungi nyo nenga akasajja konake mwala bamukuduka kwa kabaka mazaliwa ga kabaka akali kazze mu uniform ya NRM ono yali sport yali supervisor wako ngali ndo omuntu yenna kakona ko alioke asindike sigino mu basirikale abali omuna muna bali kwa bayole babatware ngali na bugisimu fungise ndo za mutegede bulungi lwaki akasajja ko kali yonga kamba de uniform ya yero yokka chechali ekigendula chako kati no ngenze ku information eba kwata emkwata ko obulungi tugende maso kubanga sagara barisa njagala mbo information ndio kingere maso. All right, wait a minute. All right, omwami ekifana chemba wa day ye mukoyera Henry estate agent ono mwami mulubiri emengo mulabi yali ku birthday run naye yali nga supervisor waka kasajja akali mu uniform ya NRM nga ayimiridde nga alinda muntu yenna kukwatako alyoke asindike abasirikale abali mu ngwezi zimu nammwe babakwate babatwale babasibe mwenna. Omwami ono mukozi mu kitongole kya umeme naye nga musajja munyarwanda naye papula zaina tezimukkiriza kubeera mu Uganda musajja munyarwanda ono target ye asinga kutagetinga nnyo baana ba NUP era n'abakulembeze ba NUP buli amasanyala gozogolo gakyankalanya bantu waliwo agakyankalanyiza state ye galimu oli mukulembeze wa NUP oli business man bakumanyi oyagala enkyukakyuka oyo omwami gye emirimu gyakola kukyankalanya amasanyalaze bw'okubira umeme ng'ekisindikira omwami ole ekenyiri mbabuulidde engeri gye yafunamu ennamba y'omugenzi n'ava n'abagesera oba Hajjat n'abagesera eyafaga yatufaga oba obutwa ono omwami ya sportinga n'abagesera era n'awayo ennamba ye w'omusajja owa SFC eyamukwana oluvannyuma n'amuwa obutwa. Omwami ono atagetinga nnyo abaana ba NUP atagetinga nnyo abakulembeze okuggyako amasanyalaze gaabwe n'agasalako olw'ensonga nti ye umeme yemusetinga ono tali yekka abantu ekika kino bangi nnyo basukka n'ebikumi ebibiri nga baopalitingira mu Kampala nga bonna Banyarwanda bamanyi okwogera Oluganda bakamafurejinga bulungi buli kintu kyonna bakibeera mu bulungi nnyo.